echali Uganda lifestyle. Nsubira muri burunzi nyo mugiye bareko giye mukwasaganya. Ebifana nebe biolaba ko zagala mwebuza giye mbije. Njagala nikero nyini ku nsonga. Ejo kifana ni cha Don Zera. Ne mutabani wa Tamale Mirundi. Mwegomita Mirundi Junior oba Joseph. Omvubu koyo alinyo mu butale nnaku zino. Bomuita showbiz. Ageza okukola ebintu nga kitaawe byakola ki? Byakola. Ageza okukola ebintu nga kitaawe byakola. Era nga abantu bamwagadde nnyo olw'okuba nti ageza okumitatinga ebintu bya kitaawe. Oba munfuna mwana mulenzi oyo Tamale Mirundi Junior. Naye simanyi oba muto oba muvubuka we musumbuwa oba bimuyamba okutwala ennyale mmaaso. Ebade bekuba kiss bade mu studio eza Dembe FM nga bagezaako kubanga baine banyonyolagana nga besanze mu studio Don Zera ne mutabani wa Tamale Mirundi ogenda okumaliriza nga benywegedde omu asinga munne ekitone nnyo emyaka 15 sijja kugamba nti bano baagalana naye omuvubuka ono karakita gy'alina simanyi basobola okujja karakita ya kitaawe kubanga kitaawe ekisooka musajja muyivu ekyokubiri bino bitayinza bikolakola kitaawe naye omwana ebintu byeyikulakula bikusobera tebitegeerekeka juzi wano yagenda tugamba nga bw'ayagala ennyaani nga bw'ayagala ennyo Shiba n'atukakasanga Shiba bamwagala bwamuyinako obulamu bwamutegeera ennyo omusajja yavaayo n'aleekaana n'afuuka omuzibu ennyo Tamale Mirundi n'atabuka nnyo nnyo n'agamba nti over his dead body tayinza kukkiriza mutabani we kwagala na Shiba owakitegeera wakana katugamba nti ayagala nnyo Shiba kale ate wayise ebbanga kati wuuno ali mu kunywegeragana ne bano Don Zera omuvubuka ono one ayina kyagala okutuukako ayagala abeera na listinga kitaawe naye ate enkeera gyakedde mbino ebintu industry eno ngaekuba kubanga tobanga onyonyola byabufuzi nga byodiskasingako kubabula wange akola analysis ebyobufuzi bwa nekyane gulo ku mutu egyenjawulo naye ate mwana atubye ebintu byayogera tebirepresenti nga kyali kiraga nti byali mu kukolako ebya kitaawe babimusibamu busibi si bintu bye nnyo oba onfuna si bintu bye kati awo embeera nebanga ekoze eki ekusobedde nooga kati onomwana oba alowooza ki naye nga bo basazeo okwenyogerera mu public public eya ddala basazeo okwenyogerera mu public neweewunya nooga bannaye ebintu byo binaababitya binaababitya naye nga yoyo mwana mulenzi Tamale Mirundi Junior omutabani wa Tamale Senior mu kifo ky'okukola analysis za music analysis zaali mu kukola tezitegeerekeka oba onvuna ebintu byali mu kukolako tebitegeerekeka yali n'akatono oba onvuna ebiri awo tebitegeerekeka kati oba alowooza ki oba agenda wa anyway naye nga katubu n'abavubuka kega kati anyway ebintu si byangu naye nga ndabani wa Tamale naye alimba nnyo kadoba abadde ku ki oba onvuna kati katono ekitabo kyagenda omwogerawo kubanga yayogera mwogezi wano ku Shiba omusajja n'atabuka olwo kali Don Zera ne likodi ze Don Zera yali ku TV lumu ng'akola interview bambuza mamerika okola buli muki n'atugamba nti yakola gwakuwoma bwomi kyokale kyeyakoze bwe yagenze bwe bamaze okukuba ekifaanani n'omuvubuka ono nga benywegera what she did n'apositinga nasaako if kuwoma was a person ndoza yandibadde yeri mbu mulenzi ono kale no byebyo ebyabo nze wasomano bwebale nnyo kwanga mutugoberera.